Nze jantugende tukole ebintu by'okuzina byo wandibadde obisooka n'obyesonyiwa kubanga dadi okuzina ko tujja kuddamu edda jamuze isooke kubanga Basse Abatemu bo tulabe nti ebintu bye tuliko nabyo si byangu. Nze lwaki yeekwatamu ate yagala kunkola kividiyo muze tandike ng'enkuba tennatonya naye sinnakufuna bulungi enkofiira eyo egenda kunkola bubi wandigijjeeko sheepu yaayo si ze ziri ng'endala. Aha muze isanyiso kulabako olwaleero kulikayo ejjo mu kuziika Isima esuuti yo nagikutte bagirabye dda esuuti yo y'amaanyi twakiyingiddemu ebbango ne tuliwanika kati olwo Abasse Isima. You see, what is important is not whether they use the pistol, it's not whether they use the AK-47, they must be apprehended. I know what we are saying, and in fact, these people who speak don't know how they handle information. When you say AK-47, it means a wider network. Abasirikale bonna balina AK-47. What you would say is a unique gun. We want us to jinam. Chobola nabagamba to omuntu eyagenda n'akwata kitatta n'amukwasa pistol yatta omusango. Why? Bw'obanga oyina mutabani wo omwana wa myaka 4 kasula n'enjuma ne maama we mu kisenge bw'oba omukyusa nappi n'omusanga n'ekondo mu nnya yaba azikozesa ku maama we. It means that the woman has been exposed. Is a powerful man who enters your home. Kakati, when you say was killed by a pistol, this is not what we want. What we want, whether AK-47 or a pistol you are narrowing the scope. Yes. Nti aniajina pistol bameka bazina ekitegeeza wetta weka naye abantu bano tebasoma psychology, tebasoma intelligence. 2, let me give you, I open up your minds. Abaana tubakuba ennyuma bwe bati. Waliwo abaana beetaaga okukuba ennyuma. Intelligence ya Uganda yeetaaga kukuba ennyuma. Kubanga mmwe nabaga nti omwana azaalibwa emyezi 9 naye Abaganda bakuga nti olemereddwa watono ng'azaalira 9 ate nze sikkiriza nti omwana azaalibwa emyezi 9 courtship egitaddemu. Courtship egitaddemu. Kyobalaba nti mu Uganda bwe mugenda mu banka okugyayo sente tewali asasula okujja kuba hamu feasibility study yonna eraga. This is why nti ekizimbe kya Uganda this is why nti ekizimbe kya Uganda kidduka emisinde nti azimbeko kalina 2 ezisooka bayingiremu kuba grace period yaki ya myezi 3. You cannot have a bank that gives you a grace period of 6 months. No. Kakati mu Uganda olwokuba ebintu ebibi byonna byakifere. Kakati nze babulya ne mbagamba. As nakugamba, I was smuggled out of Uganda nengenda Romania. I was smuggled out of Uganda nengenda mu East Germany. I was smuggled out of Uganda nengenda Israel. I said the security. Security mumanga gonna bajiwa bagezi. Kakati when you analyze the situation, chembagamba. Timbadde mbagamba holomark dibata ku Friday batogenda kulaba president mubera mu nkazi ne boda yakuyamba to scale eyo njijjamu as a serious intelligence officer. Kakati today driver tafa driver wa minister teyafudde ne driver ono teyafudde. That's a holomark. Ne driver wa Isima teyafudde. A holomark. Mu madazi zino empya ba driver tebafa. Kyewuunyisa. Do you know what it means? Nti ababikola tebatya kubalaba
Edda Abatemu battanga abantu bonna ne babatta okubuza obujulizi. Yes. Kati ku luno ne driver bamuleka. Kwati tebalina kye batya. Baagala okugaffe tuli just kubanga omuganda akugamba guluma yaguzza enzi kuteruma kundi. Bawulira byenjogera nze abo bonna batta abantu mbamanyi. I can get nabagambye ekintu eki. If you don't produce the real killers, I produce them. Kubanga the issue in anger, never kid in a new vision. Issue is not how who killed this man with which weapon. Whether you got a panga, whether you got a pistol, whether you got what you must be apprehended. It runs a mission nabagambye nti mu wiki yes. Bili. Police wetaleta Abatemu. Ogenda baleta. Ngenda kuwa report wa muganda wange magambo wasaidi mweshiga. Ngenda kuwa report owa afende muhoza. Kuba MISO ina technology ekolera ku satellite. Kati police wetaleta Abatemu. Ekyabaddawo MISO ekiina. Ekyabadde wawe batidde isima. Mwe mutamanyi mu technology gwe tuyina. Ekigambo kimalawo essaawa 2 mu nnyanga tekinnavaawo. What transpired in that wound, MISO yabifunye dda. And you cannot kill me. Ekyabadde batidde isima. Yes. Gwobiyina. Anti mu 24 hours ebigambo biremerawo. Era nabijjeewo. Technology oyo mumanyi Isirairi. Nti omuntu bamutta ekifaananyi kya Musa kibeera ku liiso. Asembyeyo okutta gwasembyeyo laba. Kasolaba omuntu ng'amaaso bagagjeemu. Kitegezo ya Musa ali technical. Emunye z'amaaso ziziraba omuntu asembyeyo. Era mu mateeka bakugamba the person who knows who killed him or her is the dead. Yabamanyani amuse. Amuse. Kati mu technology gwe tuyina emunye bazijjako ekyo kituufu. Bw'olaba omuganda nga asazeemu olulimi n'osanga omulambo gwe bajjemu olulimi dasize muganda. Bw'olaba omukazi nga bbawe bamuse mu mukebere muno akasolo abeera nako mumugamba bamuggyako ebitundu ebyekyamu mukazi we. Kati tudde ku kyayisima. So ogambye police ogiwadde wiiki 2. Bw'eremererwa okuleeta abaseyisima ogenda kuandika lipooti egende wa side director Mr. Magambo. Ogenda kuandika lipooti egende wa General Muhoozi ng'omulaga butya by'onaaba obusudde. Kati abantu kye beebuuza nti lwaki abawagira gavumenti ennaku zino bafa nnyo? No, you don't know. For you don't have a coronary event. Ndi Muhoozi bwe yajja bamukolako ki Marish nabagambye nti bajja abasajja Kenya babawe sente kamala akatambi kamala ye yakatuguza ku $5,000,000 aba MISO omusajja bamuyita kamala owe Kenya yakatuguza akatambi ku $5,000,000 tubula bambaga mwekwata mwekka bayina obuma buli nyuma bayina obuma buli mu nviiri aba MISO okusobola okukola recording eyo kamala omusajja bamuyita kamala owe Kenya twamuwe $5,000,000 natulikodingira. Kati waga recording eyo luli yatuuka ewa president overreacted General Muhoozi yasikala president oluga recording gye wakola baagimuwa nti kati obutambi mbuyina nga afende Muhoozi bamugambye ali konsayiringe ne lwabwoko mukoddomiwe nalabye nzeyire mu meeting nendaba gundi kuba mbiyina byombi na technology wa satellite nina amalogo ate nina ne knowledge. Kati mu meeting nga President Museveni asinkanye General Muhoozi President yalagira mwami Lwabogo yetondere President yalagira Lwabogo akatambi kamujjako waya omusajja yagamba banne ti omusajja byanvumye I was lowered I was kati agoma chini awumba nkulaba ku majini kakati bino bimutta abantu satellite have already captured what transpired in that meeting. Why is it that this man abasajja ba ADF baba hiringa kuva ku kizinga manyiyo they are hired banzite balabe kubanga meeting zabwe zonna zitegeera kakati what we should do a criminal can do but the government says the wrong arm of the law will get you. That's why I praise Rwanda. Naye muzeeyi abasiraamu bazze babattanga era temulina gwe mukwata Kaweesi bamutta isima bamuse kati gavumenti yammwe yeerikola ddi. Let me tell you
omanyi nti bakamoga bwe bali babavunana mu kooti babavunana terrorism. Terrorism is not a serious case. Were they charged with murder? Nabagamba nti bakwata abantu ne Kaweesi ne babatwala e Mombasa ne basisinkana owalukaida mu East Africa. Na Kaweesi n'amubuuza bw'oba njagala okujjayo bakamoga okola ki? N'amusaba obukadde bwa $5 babuleetanga mu Basse. Kaweesi remained in Mombasa with somebody who is still alive for 5 days. Nenkugamba nti Kaweesi yaleka recorded tape omukazi gwe bagamba babukedde nti Omunyarwanda. Afande Kaweesi nga tannafa ye recording. Yes. Tape n'agirekera omukyalo Omunyarwanda. Omukyalo oyo yali mukwano gwennya kuba babukedde bagamba nti namufunyisa olubuto. Okimanyi nti bali bamuleeta mu ddwaliro bamukuba amasasi. Amukumi bamukuba amasasi ate. Niho omukyala SFC yemukuma. Anti kyenkubuulira. Ababukedde bagamba kati muzeyi linda wakati ekyali kikumisa omukyalo oyo SFC kuba recording eyo omukazi bagende wena bamurepinga ganga raping naye nga ate recording agitadde mu nviiri bw'obanga oyenda omukazi komukwate ku nviiri omukazi yali ayikwese mu nviiri bamurepinga abasajja nga 10 ng'agitadde mu nviiri nga nze manyi weeri ne tumutwala ekalangala ntumukwekayo aba intelligence ne beefuula ababukedde ne bagamba basule mu nnyanja budduka nenkwata gundi oyo ono yali director wa MISO gundi kaka bajenda kaka yankubira simu ekiro director general wa MISO nfuna speedboat ne mujjako files walaba munonya yaŋŋamba jangu Mirundi okime files zange ze baagala kubanga mbayinako details files nazijjayo I had to hire speedboat MISO ya manyi director general wa MISO yakubira nagamba funa speedboat Jones jeko files bagala kunsiba kubanga nemedde files kaka kye yakolanga yawandikanga files naseka mada bajja kubayola gye bujja kakati bagala ozimujjako kaka yankubira esimu MISO hired a speedboat nengende wakaka nezijjayo gye ziri temumanyiyo ate kati kuba ziri bwa mukozi nabano bankubanga bagamba nina recording ze ezokutta abantu malwaliro organic ye ayino zireta they are prolonged the way because they sought to surrender those recordings. In fact, okukuba amanyi go numbers recording zinjina zizogende wa mukozi kati ku recording ezo waliwo jeno omwe yampita nena ngaje recording ezo zibayisa bubi. Yes. Waliwo jeno omwe yampita nagamba nangamba recording ezo zibayisa bubi bambito ndamuzi bampe sente ono yagenda 4 billion Museveni ampadde sente omu Canada ampadde sente zembamba wokinga nabagamba eno machine omaje najija naye mu state house nganjina because I'm a trained man egula millions of dollars 16 ne government esobola zigula ate bamanyi weeri ana wesinza kubulya weeri balumbako chachi yange nasanga timba nga akwatidde mu omuntu timba bakubemba male we intelligence kakati I want to tell you what we want, what Ugandans want, what you don't know. Omwana bw'oba omugobereza ettaala n'ogimuggyako omwana muto kyayagala follows it. Agigoberera. Today, in our times, in the 80s, in the 70s, in the early 80s of Museveni, they used to arrest journalists of the print media. Mwenda, how many times was Mwenda arrested? How many times was monitor people raided? Today, it is no longer the print media. The print media has lost social media. Social media kati ina amani. Social media ye ina amani. Omwana janonya gavumenti ye mwana anonye ttala. Babloga bayina amani kati. Babloga zibafunya amachi. Amani. Kubanga for you, waliwo omusajja yagagawala mu buyindi nagwawo. Nagagawala nyo. Why? Omusajja yina ka AK-47 mwete mukamanyi. Luwa lupapula bweruti. AK babuyita batya. AK-14. Okola ka pamphlet, tuwita pamphlet. Njuchi yakozesanga pamphlet. Shariat. Yakuba Museveni namukankayi. 2. Munasat one time yavuka pamphlet from a newspaper. Easy. Onyola bunyozi. Psychological machine.
kakati omusajja oli mu Buyindi yali musajja mugezi nga Mirundi yasooka n'anyola Indira Gandhi assassinated baagula mu Buyindi mwonna Indira Gandhi in critical condition ne bagula Indira Gandhi is dead kati amawulire newspapers zigenda okufuluma enkeera because the newspapers bana bakulya amawulire mu Uganda they are stupid. Why? When you read the rise of radio in America in 1923 alinda newspapers zagenda ku radio gonna nga tebagasoma but in Uganda you have a newspaper review. Many people who review these newspapers are marketers. Why do you buy a newspaper? That's why they are low. Their circulation is low. In 1923, the rise of radio, the owners of newspapers decided not to take their newspapers away. New vision newspaper review. I have already known. Kakati nkugamba nti you are now with the bloggers in the target. Babloga be bali mu target. Era nkubuulira tokubale batadde abasiyas kati n'ennyuma eri mu target. That's what they don't know. So babloga balina amaanyi ku social media be bali mu target. You want to say that the voters in the Ugandans in the diaspora are going to vote. Abanayuga bagenda kulonda. Relying on new vision. Relying on bukedde. Ekigeza line etteeka eriyokuwa Abannayuganda ab'ebweru okulonda. Babloga bagenda fuuka b'amaanyi okwaje bajja information. The new key players are bloggers. In politics now. In politics. Amawulire gafa. Right, kati Isimone ekyamuttisizza lwakuba nti w'amaanyi nnyo ku tabadde chairman wammwe abadde president waffe. Mukimanyi why did omanyi mmwe aba intelligence ya Uganda kye batamanyi kyenkugambye chronological events. What did Isima attend meeting ya MISO? Gye baatuyitamu Isima tebaamuyita. Why? Yali yaba balondamu. Meeting ISO gye yategeka. Gye twagendamu okutubuulira. What is the involvement of the Speaker of Parliament in the barrio? Now I sent Zishinga. Mbu speaker mukwano nnyo gwa Isima. Why? Ekyo kye kibuuzo lwaki. Recognizes the role of which the speaker yawaddeyo milioni 10 naye nga ye gundi ye ono balamu atutte milioni 5. I wish I had talked to Muhozi. Kitegeeza intelligence ya muteri influencing bali kyenjagadde kyokonyeeko ennyo nti Isima ne speaker omukwano baagujjawa. Anti the speaker recognizes the importance of the bloggers because it is danger. Parliament has been attacked. So speaker abadde yeetaaga nnyo ba blogger. Yes. It's only Museveni who does not understand the bloggers why. Bo baagala Museveni alemezeewo ki olutalo lulemerewo. This is why Museveni has hated his son for destroying Nup. Babadde bakozesa Nup Bobi Wine as a gold mine. Abe Muhozi yamukubye mu nnaku 2 and I want to tell you when Muhozi comes to Masaka agenda Masaka. Yeah. Banawudde bayimpi ba Nup bakyuse. Bemupi bonna baagala agenda. Aba Nup. Era kati the most powerful person in Masaka yono muwala wange owa Bravad eyavuganya gundi Mpuuga. Yamusinza obulubumeka. Bange General Moses. Everybody is fighting to join Muhozi's bandwagon. Muhozi project. Yes. MK project why? In politics is a perception. Everybody has known that Muhozi is the next president. Buli omu kati akikkiriza. Jalaga. Ti General Moses kati yaddako buli omu adduka buddusi. Ne Kasola ayagala. Kasola ayagala kujoyininga. Minister Kasolo naye. Minister Kasolo yasabye. Ayingire MK project. Ayingire MK project. Oyogola bagundi. Kagabo. And you don't know. Kagabo yajatya. Bakwata Bob Wine anasigaza ekibiina. Tayina kibiina. Bob Wine nga bamukubye nnyo. The future bano bafere. Tuchita grass hopping. Bafudde ne mu DP ne bavaawa. When Muhozi visits Masaka. Timuyita Greater Masaka. Bonna badduse dda. Abanupu batemye. Bajja ku makya. Twale wa Muhozi. Ba MP banupu bajjewo batwale. Akirwanira. Mpuuga ye yakubiddwa dda kubanga ono omwana muwala wange. Ono muwala wange mwannyoko.
Wa Boulevard, Hajat Boulevard. Hajat Boulevard. Mumanyi. Yangamana okundetira omuko. Kuba bali bamutwala ab'emmengo aganye emipiira gy'ebika. Oyo amaanyi gayina mu Masaka gati mayitirivu. Guleeta Masaka. Mwete mutamanyi politics is perception. Ababadde bagende wonu wafuluse. Abantu bakimanyi essabo kasali fuluka badduka buddusi. Kati abantu bategedde. Era nakiwandiika mu katabo kange ne mbagamba. What should you read my book? From Queen Police to Common. Nakawandika ku Mbabazi. Ne mugamba nti what is the future of Mbabazi? Ne mbagamba Mbabazi has no future. Mbabazi was like a moon. Nga light ejija ku nsi. A moon, the reflection of the earth. Ne mbagamba nti amashanyarazi bwe bagajjako bulb tekola. Museveni was cropping up Mbabazi. Ne mbagamba the moment Ugandans, these opportunistic politicians will realize Mbabazi China man. They will desert him. Fabaganda tukugamba engero bbiri. Siwe muke yafa n'omwami. Siwe muke. I don't want to be okwemuka means that you do something to get omuganda bamuganda. Nabagamba nembagamba ekyokubiri. Omuganda akugamba nti enswera etayina magezi egenda n'omulambo mukabuli. Eyina okutegeera nti onali horizontal. Nabagamba nobody will go to Mbabazi like this younger man who was foreign. Everybody is running away. If this younger man has sent, I was watching nakugambye nti bulira nziyire samulabyeyo. Nekugamba nti ono gundi Professor samulabyeyo kubyuma byange oba majini obaki. The man is engaged in peace talks with who? With ono kati yalya ono bonna badduka baddusi ojakola banambuzi ojakola seguna ojakola bamwanga kivumbi nga badduse bali mwemuke Honorable Namboze sayo nayingira politics is a perception. Ani ayina amaanyi gwe bagenda naye so kakati ono munnafa abadde atunya ku mitwe n'atunyala ko gye yagudde yakubiddwa. If Jesus did not resurrect, would we following Christianity? Even in Nabi Muhammad, ekitiibwa kye kibeereyo emirembe gyonna. He tells you yagendako mu ggulu. N'asangayo Musa. N'alaba describes heaven. Ti abakazi be basinga mu Jahannam balimba nnyo. N'agamba nti abantu abali mu jjana bambadde engoye za white and green. To tell you yagenda n'endogoyi ye. Nabi Muhammad yagenda n'endogoyi. Era gundi abafaransa bagikolamu ennyonyi Mirage nga bewoze 20 billion eza dollar mu Iran. Kakati muzeeyi tuddeko wali ku kyalo. If you cannot resurrect yourself. Isima ye report police n'agituwa mu wiki bbiri. Kubanga linda ko muzeeyi katono kasooka empisewo ekibuuzo kino kwa okuyamba abatulaba. Abantu bangi bazze battibwa era n'abakuttibwa bali mu kutya. So kuluno police n'afuna abatemu bano. I don't know who killed it. Esema. Omanyi atakirumira. Abiriga. Muzeeyi ani atakirumira. You think you ask Nachobe didn't I save Nachobe? Nga bagenda mutta bamukoledde ambush okuva ku CPS okutuuka ku wundi ye. Uganda ask Lumumba samuyamba nankabira agenda kumpabira wa Museveni. Katumba wamala yampita koni man. Nobody kills the people here. Nga MISO temumanyi. And we are for us we use technology. I've told you we already have photos in that incident from our satellite connections. Esema yafiridde mu mwine ebifaananyi. Mise ina ebya satellite ebina. But we are private company. That's why I'm telling you. I trust only two people. Museveni aina abadokitali nga report sheet. I trust only two people. Muhozi and Magambo. I will give them a report. If we want to know the real killers, you wait enanga to say new monitor and pocket. They divert the attention. Kastora banga afande nanga atandise okunanaagira. The issue why they killed this man is not because of Katambi.
Bagenti ya Nkugambi abadde ino obutambi Kugambi is not akatambi. I talk the same language. Era mbadde mwogera bye bimu. Ate gwe ng'osinga nawo. Sophisticated because I'm a mass communicator. How could you kill this man? First of all, he is not inside. He's not in charge of Abakutte. This is an incident that can teach you how to change it. In fact, the director of deployment in the police, in the military police, in the abasikale ba military police babatwala baba police okujjako nzimba ino gwe military police wajisigaza ne abasingadde bonna babatwala president yawa orders kakati ne bandeetera police abo uyo musajja ayambala emundu nyingi ne mundu nyingi yes yali masindi nga ya training abaki basabawa bana kujja ono musajja kuma sharp shooter nkugambye ne bwengenda mu kayu ne bwengenda mu conferences yayi ne baluwa ye my role is protect this man ne bwengenda mu conferences ne bwengenda bwayingirawo ebaluwa jayina yakunkuma buli wendi sharp shooter bese sinaku ya training yange masindi yali training aba sharp shooter kati fa batayina ba sharp shooter mutulesewa the government must do things one ba bloggers nga bafuusa abekita tolaba enkoko eyo enkoko eyawukanirawo n'embaata but the Baganda picked enkokozi which cleans ate n'enkoko zirinemu ebika eya lujumba ekigambo lujumba ku mutoolo kitegeeza brown kati gwegenda enakasero obaga enkoko ya lujumba bagigula emitwalo 10 is a medicine enkoko ya lujumba ndaba bajagalanye anti kuba Abaganda jibaje zine enkoko ziraba enjeru Abaganda bazigaana za magulu meru tujitwalira anti waliwo yatwalira utafiire enkoko ezo nga abutadeko yamutwala emisinde muganga oroza simanyi bya Abaganda kakati enkoko ya lujumba kakati mugamba poli if something becomes important ngaba blogger kati the bloggers have become important. What should we do to protect the bloggers? Nti gundi yabayise akuli ya yiso director general ya Twitter train these people in military, give them military training. Yes. At one time the MPs demanded Americans kati ba bloga yise bayite Internal Security Service bawe training ngaje batwa ya military bategere and they should give you pistols but when mundu ba bloga bawebwe mundu nga bamazo ba training kwa kati ba amanyi banyiza abantu bangi. Now I've told you, now that you have passed the homosexual law, the battles are going to be expensive. Kasitete kali ebisiya galise obubina kati bugenda kubabwa bei. Yes, kubanga it involves simanyi myaka emeka kati teri musiya zage umusiya zage da kusigala kusiya kamusiya ze munne. Do you see the cases in Karamoja? Rape a woman and they kill you. Kati nze ngabo gambye. Nti these bloggers, once MISO has known that the bloggers are very important, take them to training and give them weapons. Pistols. 2, we must have the common good that whoever the wrong arm of the government must arrest you. Bana baseisi mabayino kwatibwa. Kill somebody. Fanya fujo wone. Kill somebody. MISO. I'm going to tell you. I want to tell you. Bajja kwatibwa. But when I have 2 people I trust. Report is a president is a security was Dr. But I trust Magambo. I trust Afende Muhozi. In 2 weeks. Kasona inanga not mu byobusiru. Inanga diverse. Look at the diverse. Monitor diverse. I will produce the killers. I've already captured 40%. But I'm a private company. Kukufa kwa Isima already 40%. 40%. Njokole inanga zanye ebyobusiru. Kuruno teri kuzanya bya busiru. I will make a report to Afende Muhozi and I will make a report to Magambo. Kwa ya Isima muntu waffe nnyo bambi. Anti bwe batamanyi. Abadde awagira nnyo General Muhozi. When I look at these MPs, I laugh at them. Namwe bagenda batta bagende wa Muhozi. Kwa kati strategy empya
Eraika yakutte abantu bajje no. Nti bagamba nti abayekera balumba police stations. Why? Mutebagala muhozi. Ne bayincitinga ba veterans tebagala muhozi n'abakuba. Ne bagula banna Kenya tebagala bakube muhozi bamufuule comedian. This we are seeing the last tail, the tail end of this anti-muhozi. Group etayagala jeno muhozi. Obote yagamba bwe yakuba obwakabaka. Obote yagamba. Obote yagenda n'agamba leka naawe. Nedda linda male. Obote yagamba. Kwata yesimu nga yeewuunyisa muze. Yifo Obote bwe yakuba obwakabaka. Abaganda bajjawo emifulejje ne bakola bati. Obote yagamba. When you hit a snake on the head, the other party remains wagging. It's not scary. Kati bana batagala muhozi. This is the RC. To back, bloggers, back. And I already tell you, never be a double dealer. Me am not a double dealer. Bobo wagira jeno mozi wagira jeno mozi. Togena mukampu ndala. You cannot move from one extreme end of politics to the other. Ofa. Except if it is divine. Nti Gondi Paulo mutukiri. God. Paulo njeganyizaji. Abasema ina woman. Ne bwe munabanga mulya sente. No side ne olya neno. Anti tuina matters. I can explain matters. National security. We have elimination matters. We know Obujulizi bw'abantu. Watula nabo mu meeting tojja kudduka bakutta. Mafia dukako. Wali wa musajja chairman. Abadde akulya abasokolenda. Mukazi we yamubuuza. Naye lwakito bivaamu nti banzita. Era mukazi we yafa. Yatta mukazi we. So elimination matters. We have elimination matters. Eyokubiri. You are going away with our word. Ndio omusajja ono we Colombia. Escobar. Yatula ne banne ne bamugamba gwe katukusibe kiriza. Tujja kuleetanga sente zo tuzeka kwa komera. Escobar. Gavumenti ya Colombia nemuwa agula timu z'omupiira bandi n'azina. Ne bamulizira n'abakazi. Mukomera. Yes. Ne kasabagana okuteeka sente ku akawunti ye. Escobar yakolagana n'omukulu w'ekkomera. N'amuggyako uniform ze n'azambala. N'avuga emmotoka n'afuluma mu kkomera. Nattabali. Abaagana omuleeteranga sente. They're the agreement. Escobar. A mafia agreement must be completed. You cannot run away from mafia. Buli wokola agreement n'aba mafia. Tosobola badduka ko bakutta. Nalaba omusajja oyo ng'ayogera. Ndisira mukazi wange yangambira wakito bavaamu. The woman ended in death. Yabosa ku kikomera. Elimination matters tuzimaze. Elimination matters means don't go with our information. Munguki Kenya. Omusajja yava mu Munguki. Naga nti alokose. Bamunoonya bamutti. Togenda na byama bya mafia. That's a mafia rule. Ofuluma bakutta. Bakutta. Nabbabeeramu. Easy okuyingira mu aba mafia. But getting out. Kuyingira kwangu hata kutoka. Never join the mafias. They are brutal. Kakati the mafias have known. Nti ekizibu kyetu yina. Bali balowooza nti bo balifuga eggwanga tebagenda kufuka ggwanga. Era kyovolaba nti ono gwe boogera naye. Ne boogera naye nti genda weetondere muhoozi. They don't know. This man must protect his wealth. Ngali mu power. Teyalowoozaako follow back position. Batujonze ne batunyako ne batunyolako. Nga tebamanyi nti waliwo kati muhoozi kibakubyeko buusu. The question is not succession. How are they going to be the hostile environment? Nga tebali mu buyinza. Fish and water. Tebabalanga konti tebali beda mu power. Kati muzeyi bolo okuba nti bagagga nnyo. Bo baagala environment nga bye bafuga. Who are going to protect their wealth? Kyekibuuzo kye balina. Kati jeno mozi bwafuuka president tekibakolera. Tanzania chama cha mapinduzi balya. UPC bonna balya. Neko ino kubeera mbwa. Nalya sente 5 billion nadduka nazo gwembwa bakusula ewatali. Kakati they have no follow back position. Because they did not expect Muhoozi to take an upper hand. Museveni hid his son. Hid him. Kati mwela bakugamba. Kakati tugende wa Museveni ndi abazzukulu Muhoozi alwana nabo tukole ki. Museveni awere Muhoozi n'amwogera amaanyi. Kakati ono ateesa. But the problem is
gwotesa ye Jesus resurrected nakomya aba disciples be naye gwe jokoze azajoge nsi bojoze nabono bani yako are you safe kati mu meeting General Muhoozi ya meeting the president General Muhoozi bamongedde amaanyi agati solaba ono gundi oyo ndakalema afande nakalema namule bamukomeza they are isolating the other man naye nze appointment ya nakalema tena kyenkwatako ewaffe bamu sentencing adda kyatulwanyisa ebyewaffe byamu sentencing adda Museveni wants to consolidate himself ebyewaffe byagala ebyonno manyisa yenna bimukube paka oba Museveni alonda nakalema it does not change the verdict eyabajjajjange temuyinza okunya ku mutwe nga emanda omugirya ku mutwe okatera mandwa nti girisiza akayo kale bakali hijo oyinza okuba emandwa gwe kakati nkubuuli gwe kambugu bw'ogenda mu ttooyi byoka kamukake opama mpola kati ninda esimu eyo nyenda nedda esimu kati ayina ki ayina biliyoni ya sente ayina ki na muntu akubira in fact when you ring me 3 times nga nkujjako sidda mukutoda kasi omuntu akubira emirundi esatu omujjako bojja what am I expecting from you I am announcing the death of my mother nkulinda muki byonna byebyemu semanye mu 7 ekitange semanye eche nze echi the only person I want to help is an old man in Jinja bamubako kyachezize semanye ne basani oyo omusajja nja mukuba president yatuma nakatama natuma babalanda natumani omusajja abonyabonyezo omusajja eyazimbe kanisa n'omuganda n'okusaba mu kanisa ye I went with the man yabadde nfumbidde n'egundi n'ekyemisana when he told me I walked away I'm a very angry man nito penyondo nekuta omutwe amuli yes meeting General Muhoozi yali mune president totugambye bamwongera maanyi ki bamwongera amaanyi kulwanisa corruption anti bagalirayo ne bagamba nti atabula abazukulu the abazukulu have a different role nga ono akubiddwa tanamatira kigwo bamubera mujjeewo gatanamatira kigwo Museveni ye yakoze tango teyani batalina magezi we wanted the abazukulu to agitate as a pressure group. Muhoozi's role is to check the administration of the government. This is why tomorrow I'm going to meet Gun. Tali arrogant. And Majezi. Minister Majezi. Hey, I'm going to meet local government. Yagambi kujango mpa magezi. Kubitunajja namugambi magezi is sekuwalana. But if we don't develop this country, Paris mani nabishi. Nze nyizo kwegane wa Museveni. Museveni yankanyuka ku Museveni yankanyuka kujirikiti ngembwa. Mfuna siya sente meka. 1.7 emotoka nze jetera mu amafuta. Abasigala bange nze mbasasula. Do you call it that a job? Kati President Museveni kyosooka okumwebaza nti gwe tebannakuba masasi. Ekyo kyosooka okyo. Dogoli ewaffe. Kati kwaya kuwa abasirikale. Dogoli ewaffe. Naye muzeeyisi ate yali President Museveni siwamanyi wafadda. Abantu oli oyo ojja kulaba adduke okupeeka awala jinga adduka. Let them kill anybody. They tried it. Bagezako ku Mariam ye yanyamba. Muganda wa President. Another gen. Ankubuli olwaleero. Muzeeyi naye bagezako dokuta. Otafire ranga me. Nangamba don't sleep in your house. Ganda ask him. Nemugamba I've already known. General Tafire yakubira. Nagato webaka mu nyumba ye. Yes. Nga bagenda kuta. Nkalabi kana kave kamwenge. Kaguze basagize banziti. Recording is on Nanzina. Ndizo kubana duka. But when you get it to my jogger, we wanna die. He must come to me. Hey. Dr. Biaruhango, you got about police, Mugamba, Gamuraba, meeting video. Why don't you allow this man to be given him money? No, he must come on his knees. Musabani percent of Canada percent. Hanaku, wait, or get that. Katamugoza Kakube. Kakubejo Kurikugwem. Nzenkola Musabari and the Sirikolam government Yamsebi. I'll never work in Museveni's government again. Hope Jenina no kunyira kati kwa Muhoozi. Kati nyirira ku Muhoozi ndiye n'amabanja lwa Muhoozi. Family effort kyabona bona lwa Muhoozi. Era mpandise ekitabo. My last hope is Muhoozi. Kati gwe kikuwagiza General Muhoozi kuba mukote waliyo birala. Yes. Amukuba mutujjiddewo. Amukubye nazala wenga yali tamwogera kwe kisezala wenga tamu. Fenona atunioko.
paka lwakubye mukozi nakuba mukozi namukuba kutta genda obuuze Nzeire tebabaddeyo bamuwadde bwamisa ba trade Nzeire tumuleke kituufu kyoyogera naye kati aba MK project muyina amaanyi kati mangi akubye Bobi Wine President Museveni yebaziza mukozi okuba Bobi Wine Bobi Wine bali mu mufudde kolodi bayini bwe bamubirako abali mu government mukozi yamukubye nga tewali na sente. I want to tell you, when Muhozi goes to Masaka, all of the MPs belonging to Nupu are going to cross. That's why I'm telling you, until we must ensure that these people are killing people apprehended. Baja bata, baja kutabe MP. Uliomukati aja kufa. With Muhozi is a taboo. Twino kwata obusajja buno buyinako 40%. Omanyiti obusajja bwa ADF bwambushingako. Nibokebera mu motoka yange nga sirimu. Bwanundula. Amazayi nga wakaona okufa Mirundi. Yes. Lwaki ebintu bino tobivaamu? Kuki? Waffe ebyewaffe temuna ate mwana wange. Ebintu byewaffe ebyo bikwata muntu w'amagezi ffe tuli bachwezi. Ebintu byewaffe ebyo bikubaba nene zekasankaba. Tebyagala ko. Bimukubwe yagamba. Abaganda the owners of Kampala or they walk of Seruyiti kale chogere kano kaino rutwine kagamba kaine byepa bibiri mukumi mbubya ozalibwa ne kurubya kasejja kubyo gene beba kutire wona babaganda bakutte 210 land titles 200 mu Kampala yali mu minister byogere ayulirete tukurubya ndikalege ntwe kalege ntwe akutujja kufaafagana nakawabire waffe mu nsozi no namwabire waffe mu nsozi. The issue is simple. The police, I'm ready to work with Magambo. The head of Saidi. I'm ready to work with Afende General Muhoozi. But we shall reach this. Because the MISO operates on a satellite. So go in a belief. Ntibona akolagane General Muhoozi ne. Sino. Inonga. Era nanga ddala. This General Police ocholampi. Kati tosola kwatagana police. Check soboka. I can only work with Magambo. The head of Saidi. Who is not already infiltrated. Kati afande nanga bwakubira naga mwami Tamale leta byoyi natukwataganize wamu. Kankubuli. Omusango gw'abaana be bakwatidde Wakiso. N'omusajja n'abalumiriza nti be bakazi abali mu campus. Nabaga nti omwana balina campus wano nga batta abaana abato babajjamu organize. Campus ngazanjawulo. Bali batwala omwana embalala mu kampu yaabwe. Bwatuuka erukaya nga bagenda okulijima balekate bagaddeyo nadduka. The boy came to me. Nebwe bakuta abakazi abe Wakiso omusango ogulabyeyo. Nedda. Omulenzi eyattanga abakazi abaana abawala n'aboocha. Omulabyeko omusango. Is it progressing? Omusango gwe basalako omwana omutwe. Omwana yali wa mukikajjo si wa pastor. Bakuteeka miliyoni 600. Whatever kutambula akulu linga nakalema. Whether Museveni gives him another job or what, the judgment in my home munsozi bagumusalira dda kati yaberega police tatawana kukubira Inspector General Police tayinza kukola nagamba nti jangu taliyo ne police bwe nakuyita ku byoyogedde waka with Magambo and Afende Muhoozi because if we don't deal with this group, they are scaring people from Afende Muhoozi. Kwe motoka ya Isima abaddeko ebifaananyi bya General Muhoozi. Yes. Abaana b'omukazi ow'empeta bwe mpagana okuzanyira mu lujja. Impunity. The police is infiltrated. Let me tell you, I've told you. Mu nsi mwonna police bwe baba aweekiribu kyetasobola kukola eteekawo ssente. Kyalabye ku batemu bano tugenda mu obukadde 5. N'Amerika ekikola. Singa baga nti lwaki oshola tekikola. Lwaki kasigala tekikola. No. Tekasoteekawo ssente. Amazima gajja vaayo. Singa baga nti alabye ku Basse Isima obukadde 5 buubuno. Ne 10 bajja abantu ne bawa information. Kati ochola suwa kasigazi. Kati gwe police olowooza eri infiltrated. Yes. Abatemu murders teziggwa. Yes. But I know the killers. Abasse Isima obamanyi. Nkugambye ya 40% why? Ebyuma byange bya satellite. Satellite mu bank. Era omusajja agamba banne I have found the President Museveni
with a catalog of CDs. Tiyasanze president ne CD nga nyingi. Yamukubira obutambi esawa 8 nga kubakana. Buno buki. Kati buno buki. Zezino zowa. Buno buki. Kati buno buki. Zezino CD zowa. Kati buno buki. Kati buno buki. Zotwala. Kati buno buki. Nedadi nawe nalaiko olimbega. Buno buki. Zezino CD zoko. Buno buki. Ate wange tebazinya. Benyondo n'enkutta. Kati buno buki. Buno buki. Bwawukana noli bwe yasange wa Museveni. Nabo mukubiresa wa. Oli agati yasanga zino ewa president nga nyingi. Kati buno buki. Mukamba sina mpale eno chichi. Abwana bwala bwayimbanga ewafu. Mukamba sina mpale eno chichi. Kati buno buki. Buno buki. Buno buki. Abakola ebikolo biru buno buki. MISO ya wamba ya technology. Ekitegeeza gwakolidde kati okulopa abantu ennaku zino. Njagala bagambe anti nkugambye nze nkolagana nani Magambo. Head of side. I can only work with Magambo and I can only report it to Abatemu Ward. Report it to Museveni bazi Dr. Olinga sinja mu. Kati Inspector General Police ne bwa kuyita. Sinja genda yo. Toiza linnya yo. Suwabira muganzi mu kizikiza. Twabira ki? Suwabira muganzi mu kizikiza. The police is infiltrated except the side director. Side yo kaye ekola wano. Nkola na Magambo. Zekaya ategeere. Omanyi abantu babulijjo bakuga nti bagenda ku police ne reportinga. Njaba kukwata. Hiyo maneno ulipata wapi? Hiyo maneno ulipata wapi? Maneno ulipata wapi? Nipata kwa dunia. Ketusabire abasse muganda wange yisema. Basobola kubeera. If we allow these people to kill us. Nabagambi abanyarwanda bwe bajjanga munekongolera kiramutwaye. We cannot allow kiramutwaye. Bwe batuta tujja bata. Mugenda gamba. Abaganda bakugamba. Tiobona abanange yabyende ku mulumbe. Nagana banokunyuma. Mugenda kutoka kisera mugani nti obona abanange yatomwagizi wa muhozi. Ekisera kijja. Ekisera kituuse bakugani nti obona abanange yakola ki? Yatomwagizi wa muhozi. Kino kyesera jeno mustaino lagira amanyi. Tubalageko. Nti muhozi salumbi wa Isiraeli. Bayibuli ekugamba nti alirumba Isiraeli ali kubema bagane maso. Alumbye bujingo akubiddwa yakubiddwa nsinyonga bwogende wa pasta kakande akachocho kasenyonga okalabanga omusota kali bwe kati ono pasta gundi oyo yali akuba bujingo pasta gad agenda kudduka nina mubaka tambi webunya kabidi tuli mulaba konga dduka ne mukazi wenga amanyuka kasenyonga kajja kudduka kino kiseera kya kuba abantu bana babadde bakuba muhozi ali kuba muhozi bayibuli ekubulira alirumba Isiraeli ali kubwema wegane maso kati abaseyisima abo bangu bona bo tubalinde bakubema begane maso anti nkugambye kale tutakwata baseyisima kiba kitegeeza buli omu wakufa buli omu ajja mutta nange nje kuba ndiyo nga banzi so kati tulina okwerwanako abantu baffe ekiwuka ekitaluma yente y'abaana it must be costly to attack us. Chino okubaako omuwendo ogw'amaanyi. You pay heavily. You cannot hide. Olumbye omwagizi wa General Muhoozi. Lumba Isiraeli abapalaseni. Omanya abapalaseni kye bakola. Abapalaseni abayisiraeli bwe baddayo mu 1998 bagenda ku lusozi Ziyoni. Kyobala bakiyita Zionism. Today waffe oluvannyuma lw'emyaka 6. Kati abayisiraeli kye bakola bagenda ne ssente nnyingi. Be bali bananinga ekonomi y'ensi yonna. Bagezi nnyo. Naye bagulanga sente nyingi ettaka. Abapalaseni bagenda okutegeera ettaka liggwawo ne bakwata akabazi. Omupalaseni yatunda ettaka bamutta ekiro. Kabazi ye West Bank yasigalawo. Kabazi bulijjo neebuuza nti lwaki West Bank yasigala ya Palestine. Buli muwarabu yatundanga ettaka nga bamutta ekiro. Abawarabu banne bamukuba. We must make it difficult for people to attack us. MK supporters. Otherwise we tuleka abaseyisima ne bayinaayina ffenna tugenda kufa. Balina okudduka bali ku bizinga nabalabye nga badduka ku luno. It must be costly. We must make a reprisal. But because we are part of an administration, a big administration. But for me, teri agenda kuba musajja wa MK ne muleka kutaka. I have the machines. People did not believe that I have the machines.
bakiriza kuorganize wakuba ebintu byoganinga bituufu awo abantu batandika okeza ati machine eno sente zegula kawaleta abatta abantu malwali machine sente zegula millions of dollars 16 millions of dollars 16 abakongo bajja abalundi bajja abegana bajja ubawe mbawe abakenya where did you get kati machine ene rikusetira iti rikusetira it rotates 24 hours ebiri awo byonambi ene byabaddewo ebyabaddewo mu kutta isimu obiyina byonambi webiri MISO esobola bistrive with a very low cost tetugenda kusukka waawo bannange babadde bawagizi balungi nnyo suuti zeezo nze suuti nga z'amaanyi kati ze mwambala bwe mbagamba nti muwe muhoozi nga muddamu nti muwe bwe mbagamba nti muwe muhoozi nga muddamu nti muwe tulina okuba mugira mu bbanga ne mukuba n'atema kapeti bombing ennyonyi air force ebbanogan tulina okuba eno bbanga yennyini tetwagala bu t-shirt temutuyingiramu bananga balina bu t-shirt nga muddamu nti muwe nga muddamu nti muwe tutwambadde zino ayagala je netujja kuwagira muhoozi ng'oli munaku gato muli kwekeze ati gato zezo kano bwe kavaamu akamu okanoonya bulaaya muzeyi kintu nga wakiwanikidde ddala nze ndi mwavu nze agenda mu ssabo lyange nenkole olunaku lumu nenkwata obukadde 10 mbundi mwavu tujja muntu katabanika akajiji nako kajoge n'omulala animu ng'oni omwana nze mandwa okateera mandwa ndijindeseza akayo kaliba kaliijo lumbe mandwa omuziba bwa tukobe nine mandwa enziba ngagga tuliva mu family ngagga nga muddamu nti muwe nga muddamu nti muwe nga muddamu nti muwe nze bwe mbagamba nti muhoozi mumuwe nga muddamu nti muwe ddala muhoozi mumuwe nga muddamu nti muwe nga muddamu nti muwe muzeyi tetujja kusukka waawo mubadde balabi balungi esuuti yongiraba ani agiina wano mu Uganda sigirabangako gwe gwensasa girabamu tuyina empiiya sete muziina obwolo ni bubi obwolo nimbwa obwolo ni bubi abanyakole tulimba abalunzi b'ente obwolo ni bubi obwolo nimbwa obwolo ni bubi obwolo nimbwa obwolo ni bubi obwolo nimbwa bane mwe bale mbadde balabi balungi nnyo tusenkane olulala